Omukenkufu Julius Nyanzi ng'akulaga engeri gy'osobola okukola butto mu ntangawuuzi ng'ate buli liita ya mitwalo 5. Omwaka guno mu nkwatagana ya Fini Proof Bio Research tukyagendera ddala mu maaso n'okukutuusaako ebintu by'osobola okwegattirako omutindo awakaawo ne weenogera ensimbi okwegobako obwavu. Akanyomero k'omukenkufu, emboozi z'omukenkufu, the program z'otayinanga kusuwanga ku Bukedde TV 1 n'omukenkufu Nyanzi Julius. Era nga tukugamba tutya sente zemera ku miti nga bwe muzenga muziraba. Bwoba tonaba ku kigulo ekitabo ekyo, tolowooza nti ngombo bugombo. Wabula kitabo, si ngombo, kitabo kiramba kyawandiikibwa Omukenkufu Nyanzi Julius. N'olwekyo mwabe kyabadde aza musembere. Ab'e Butambala muliwa, olunaku lwaleero mwe mulidde empanga, anti tugenda kwogera ku ky'obugagga ekiva ekyawammwe nga ye ntangawuuzi. Ebasumbuye nnyo entangawuuzi, eboogeza obwama beereyo. Oyiro wa ntangawuuzi liita emu egula 5. Oh my God, tosobola na kukikkiriza naye kituufu. Ng'okungudde entangawuuzi zo zoozeeko bulungi, ozisalesale oluvannyuma ozikaze, osobola okweyambisa ekyuma ekimanyiddwa nga biomass dryer. Gisalesale obupisi. Ate gwe oba ogamba nti zebisibye njagala ebintu ebyanguya, obudde sente tubakola nkole sente, tulina okuyita mu bwangu nga tuzikola. Era ekyuma kino kata eno kata era sala n'obumonde sala n'obumonde kino ate kiyitirivu mangu nnyo. Omwana w'omutabani wa Barunaba omwe ku mirimu gino bwe giti abanga azannya naye nga seba ali mukola. Akambe bwe kati bwe kasaze ne sirayisa bwekyo bwesaze naye nga sirayisa osogifuna ku Prof Bayerisa kubanga yeekola omulimu smart. Bwe tumala okusalasala ekiddako entangawuuzi yaffe kugikazaako, osobola okukozesa dryer yaffe eri eyakaveera solar dryer ng'aba ekayunga gye bakozesa munga nga bakaze ennaanansi, oba eno bayomaasi dryer enkenkufu yeekola misana na kiro, eyina solar panel ewanika waggulu n'esiko amaanyi g'enjuba, netereka ku battery netereka amaanyi ago ku battery wano negiterekako amaanyi ago naye kati ng'oteeka kuno ekyokaza kilo 10 buli lunaku ekitegeeza naawe akaza ennaanansi, akaza ebibala, akaza emwanyi, akola kase ogyetaaga. N'olwekyo entangawuuzi yaffe nga tugikaza bulungi nnyo, nga tugikaliza ddala, gisalesala abaana bawe emirimu bakaze entangawuuzi. Lwaki tugikaza? Kubanga ebaamu amazzi, ebeeramu amazzi, oyo aba tajjavaamu bulungi. Era nga zikaze oluzise mu kyuma kidisitiira era okulinga bwe tuzze tulaba. Omulundi guno tweyambisizza nku. Ekiddako tugiteeka mu kyuma, entangawuuzi yaffe nga tugipaakinga. Kintu kati kyendomodde, ekintu kitabuse. Entangawuuzi amazzi gajyasizza, sitiimu lya gyasizza, etandise okondensinga muno. Oyiro tumufuna oyiro w'entangawuuzi. N'olwekyo abekyabadaaza entangawuuzi yabadaaza olw'okuba nti amagezi gano mwali temugayina. Era wano kyetukoze nazogenjije nako yes, oyiro bwato bwabeera. Jukira eno liita ya oyiro w'entangawuuzi ya 5. Oyiro adda waggulu, amazzi ne gadda wansi, kubanga oyiro ali more dense than water. Kati nga tujjako amazzi g'entangawuuzi nago tugasuula tugayiwa, gakola ki? Gakola nga kacaayi ate eddagala lyoza ekibumba. Ekibumba kirwadde naye nga ekyuma kino bw'oba okifunye ku Prof by Research tuddamu ne tukuyigiriza n'otandikawo ekkolero, nawe ne bakwogerako ku kyalo nti Barunaba omukamuzi entangawuuzi ono oyiro ddagala nnyo eri abameketa amannyo, abaana bameketa amannyo, n'abantu bameketa amannyo. Teeka matonda 5 ku mazzi agabuguma gawenywera. Alina obuzibu ki? Alina obuzibu obw'ekibumba. Entangawuuzi butono, entangawuuzi ayoza ekibumba, ayoza ekibumba, abalina amasavu ku kibumba, abalina obuyinja mu kalulwe. Menya ekindi kiki? Twekwata Omukenkufu ne Prof by Research
ebyuma bina kukibanja mpola. Ate wikeja tosubwa mwebana Kampala amanda okukola amanda okuva mu kasasiro n'olusenyente anti amanda namwe gabafudde ani ali nyamba. Kale katoyongereyo nagataliko fufu.